Ne wankubadde na mutikwa w'enkuba akedde kutonnya mu bitundu bya Busoga ebisinga, kino tekirobedde bantu bakyabazinga okuva masaza gonna 11 okweyiwa ku kitebe ky'obwakyabazinga e Bugembe okwefunira ku bujjanjabi obw'obwereere mu lusiisira lw'ebyobulamu olwategekeddwa ng'akasiki k'okwaniriza Inebantu. Wetutuukidde mu kifo kino ng'abajjanjabi bakyategeka kifo kyokka ng'abantu bo basimbye ennyiriri si kulwa nga bafikkira. Bangi ku bano babadde bakyala n'abaana abatawanyizibwa endwadde ez'enjawulo. Akatuubagiro okusinga kabadde kuwandiisa bantu bano ababadde abangi olw'obwetaavu bwe balina. Shira birungi Gandhi, minisita omubeezi w'ebyobulamu, mu bwakyabazinga atubuulidde nti olusiisira luno lwasaba maama wa Busoga Inebantu Jovia Mutesi ng'egimu ku mikolo gy'okumwaniriza mu butongole. Era nga kampu eno tugidedicatinze okujiwa maama waife na weereza kino okuyiriza abantu. Kubiriza mwena mwena abali eyo gye muli mu byalo yonayona gye muli abali mu matawuni n'abasawo nga mwena musobola okutwegeita ku mwide tutwegeita ku kuba abantu bangi. Amalwaliro agasoba mu 15 ge gasitukiddemu okwetaba mu lusiisira luno okujjanjaba endwadde ennyangungu ng'ezijjulidde abalwadde babadde basindikibwa mu malwaliro amanene. Now the services we are providing here are very comprehensive, ranging from general medical and surgical services, consultations. We have family health services such as family planning, immunization, antenatal care, postnatal care, and so on. These are being provided here. We have malaria, TB and HIV testing and the treatment services. They are ongoing here. We are also screening for non-communicable diseases. Tibenda kola exercise. Abantu amagumba gabaluma, amagulu gabaluma, emigongo gibaluma, abantu balina obuzibu, abaami balina obuzibu n'okufuyisa. Bidandaba buli kimu. Ekinaabe ekinene tujja kitandikira ku wano, bwe tunaamala tukole referrals mu nearby health facilities. Olusiisira luno lwakutwala ennaku 3 okutuukira ddala ku lw'okutaano lwa ssabbiiti eno, era nga waliwo essuubi nti we lunaggwera ng'abantu bakyabazinga bajjanjabiddwa bawerako. Bwe baba nga bazira ssente ate nga bazira mirimu ate nga tibasomye ino, weyagaana nti bawasa mangu, bafumbiza mangu, bafuna abakyala mangu. Kale omukyala wa Eden Board, abavubuka nga bana mu famire, buli muvubuka alina omukyala ate nga bazira ino bebakola by'amaanyi, tibasobola kufuna bwidandabi, kusasula ssente kufuna bwidandabi, era baba besinga ino kunkolagana yaife n'amalwaliro ga gavumenti. Abategesi bagamba nti ezimu ku ndwadde ezesibya akanyaga ku bantu bakyabazinga mwe muli n'omusujja gw'ensiri, kyokka nga gusobola bulungi okwewalika ng'abantu basula mu butimba. Juma Kiria, NTV, Jinja.